bahoka tumwasize mutabuga mikwano gyange kasina mwasize bulungi muli mukyalo wakabali batya kasina muli bulungi alhamdulillah ffe waffe tuli bulungi mwiraba ntedde essaawa zino ziri ssaawa emu nedakiika 2 zinsaawa nedakiika 2 nga ngenda kukola naye bifo nga sinnagenda kukola essaawa zino ndi mu nkoko zange ndi mu nkoko zange ze natandika okutunda nga nzikola nga side hustle so nze ndi mukyala mutunzi akolera mu town e Kampala ku ham block F shop number 140 tusobola okujja ne mumpagirako ku ngoye yes naye ngesaza kati badde nze balaga project ya nkoko yange project ya nkoko zange zino nzirunda for as side hustle yes asobeka nkezi eri mu kutunga nkasi eno mu nkoko ngayo muziraba zeeyagala budde wakumakya maze sigabirira ayinza okwetegeka ngenda kukola naye ngayo muziraba ziizo zikola ki ziizo zeeyagala ziri kulya mmere naye muziraba ziri kweyagala ziri kulya mmere ziri mu kulya mmere so eno business kansala ogikola nga side hustle bakyala bannange tugere tukole omukyala yenayina akola yabeera nevali omukyala yenayina akola yabeera nevali yinza okugenda mugamba nti wanze nina space ntono biki nina space gyenundirako kolera n'ataano okukumi but ninako ennyumba ninako amaka gange ninako ewenyumbira so bakyala bannange tukole enkoko zino eŋŋanda si nzibu nnyo zakulabirira yes kubanga nzikira mu buluda yange nagenda ova mu buluda nga sirikutwalira nkoko naaka nfakirafiirwa akakoko kamu okuva mu buluda yange so tukegenda nyanguza kumanejinga osobola okufuna waka ng'okoze buli kimu okasa buli kimu kirungi ekiyuma kiyirira n'ogenda n'okola n'okomawo oluvannyuma nolekawo omuntu akuyambako ewaka ng'akulabirira okutugaokomawo oluvannyuma naawe n'otandikira wakoze eki wakumira so byeyo bakyala bannange genda kuba mbaleeteranga ku vidiyo zino ez'okulunda enkoko eŋŋanda kubanga nze ndaba sa good business kisereka nkenzika e Kampala nkateeka eno ne mmanya nti ninayo ka side hustle kano kasobola okundeetera ku ssente era mu mwezi nga gumu inshallah ngenda kuba nzigyamu enkoko zange enkoko zange enkanga kyatuka okunoga ku ssente z'enkoko zange yebola mikwano era ebyo so aisaanaus ngenze kukola enkoko zange zeyagala nayenka ngende noonye emmere zezinaalya inshaallah naye nga akalowooza akasembayo gwe wenna ali e Kampala ng'osobola okukola omwezi mulamba n'otasevingako ssente kangeze nti w'okolera osasula emitwalo 5 nga tosobola kusevinga ssente ezo z'owannannyini dduuka eryo oli mu muzannyo w'otandika ka side hustle kano kajja kuleetera ssente obe nga eri n'oba ofunyayo kitini naye ng'omanyi nti eno olina ky'okolamu ssente zo ate kyotagenda sasulira renti kuba enkoko zino oziraba woomala oziriisa emyezi egisooka ena toddamu ziteekamu ssente amagi n'obwana bw'oba oyaluzza bwe bugenda okukola ki bwe bugenda obwana bw'oyaluzza bwe bugenda okubeera nga bwe buziriisa ate nga naawe ofunako amagoba nkulayirira n'oba ofunako emitwalo 2 ku nkoko zino n'oba ofunako emitwalo 2 naye nga togenda mu kusasula muntu yenna renti osinga agenda e Kampala n'asevinga 10 ng'awadde nannyini dduuka n'amuwa obukadde 2 oba n'amuwa emitwalo 5 naye ng'asevinze emitwalo 2 naye nga gweofunye 2 ate nga tolina osasulira renti just kuliisa nkoko zo ate enkoko zo tuziriisa emyezi 4
kwena kitundu nezitandika okuba nga zeeriisa n'ofuna ku myezi 3 kitundu nezitandika ku myezi 4 kitundu nezitandika okuba nga zeeriisa nga sente zoteekamu sente zojja mu magi n'oba oyaluza obwana nga zisobola ozimala okuziriisa emmere then n'ofisaawo nawe zoofisaawo. Yeah, trust me, okubeera ne ka side hustle, it's a very very good idea kubanga olowooza ku side hustle endala z'omuntu zoyinza okukola abantu batya okurisikinga nti omukozi so wobanga ofunye chance ng'olina w'osobola okuteeka akayumbako n'oba olunze enkoko zo 100, you can get something out of it.